Praise the Lord, everybody. Amen. Ndi wa mukisa okubeera nga nyimiridde mu maaso ga Katonda. Matthew 16. Matthew chapter 16. Okuva ku nyimiridde 13. Verse 13. Matthew 16. Verse 13. So I'm going to read the book of Matthew chapter 16 verse 13. Yes. Awo Yesu bwe yajja ku njuyi ze Kayisaali ekya Filipo. N'abuuza abayigiriza be ng'agamba nti omwana w'omuntu abantu bamuyita batya? Nebagamba nti abalala bamuyita Yokaana Omubatiza, abalala nti Eriya, abalala nti Yeremiya, abamu ku bannabbi. N'agamba nti naye mmwe mumuyita mutya? Ekibuuzo akibuuza mmwe. Mumuyita mutya? Simoni Petero n'addamu n'agamba nti, "Ggwe Kristo, omwana wa Katonda omulamu." Olw'17 Yesu n'addamu n'agamba nti, "Alina omukisa Simoni ba Yona, kubanga omubiri n'omusaayi tebyamubikkulira ekyo, wabula Kitange ali mu ggulu y'akubikkulidde ekyo." Tugufunze. So briefly, tugenda ku Yokaana. Let us go in the book of Luke chapter 4. Yes, kitabo kya Yokaana nnya. Book of Luke. Esura y'okuna olunyiriri lw'okusatu. Chapter 4. Tugatte ebintu ebyo. And we join those two scriptures or verses. Olunyiriri lw'okusatu bwentandikidde. John chapter. N'ava mu Buyudaaya n'agenda e Galilaaya nate era kyamugwanira okuyita mu Samaaliya. Awo n'atuuka mu kibuga eky'e Samaaliya kye bayita Sukaali ekiriraanye olusuku lwa Yakobo lwe yawa omwana we Yusufu. Era awo mwalimu oluzzi lwa Yakobo. Awo Yesu yali akoye n'agenda n'amala gatuulirawo ku luzzi obudde nga ssaawa 6. Omukazi w'Omusamaliya n'ajja okusena amazzi. Yesu n'amugamba nti mpanyiwe kubanga abayigirizwa be baali bagenze mu kibuga okugula emmere. Awo omukazi Omusamaliya n'amugamba nti, "Gwe Omuyudaaya kiki ekikukusabya okunywa eri nze omukazi w'Omusamaliya?" Kubanga Abayudaaya nga tebakkakkanya. Yesu n'addamu n'amugamba nti, singa obadde omanyi ekirango kya Katonda n'oyo akugamba nti mmanyiwe bwali, gwe wandimusabye yandikuwadde amazzi amalamu." Omukazi n'agamba nti, "So talina kyakusenyesa, twalina kyakusenya n'oluzzi lwanvu, kale ojjawa amazzi ago amalamu? Gwe oli mukulu okukkiriza jjajjaffe Yakobo eyatuwa oluzzi luno eyanywangamu ye abalabe n'ensolo ze?" Yesu n'amugamba nti, "Buli muntu yenna anywa ku mazzi gano enyonta ewe erimuluma terimuluma kati naye anywa amazzi gano ag'oluzzi
enyota eri muluma nate naye anywa amazzi ago nze endimuba enyota teri muluma ddala emirembe gyonna naye amazzi ndimuba gannafuga gamundamu ye ensulo y'amazzi nga ekuluku nga bakulukuta okutuuka obulamu obutaggwaawo kale ate ngenda okugendawo gyensimuka zibaka esira akatonda yesu amuga bamusiiza katonda gwe mutamanyi atuse basookumbuulira wa ebisomalo namulana be basinzanga ku lusozi luno namwe mugamba nti yerusalemu kye kifo ekigwana okusinzizangamu yesu n'amugamba nti omukyalo nzikiriza ekiseera kijja kyebatalisinzirizaamu kitaffe ku lusozi luno newakubadde mu yerusalemu mwe musinza kyemutamanyi fe tusinza kyetumanyi kubanga obulokozi buva mu buyudaaya yesu ng'abuuza omwana w'omuntu bamuyitaani In the beginning, in the book of Matthew, Jesus asked, "Who do you call the Son of Man?" He was asking his disciples. They told him everything. Look, he says that is not revealed to you by the blood and flesh. But that truth has been revealed to you by our Father in heaven. And when we go down, the church is rooted in that truth. And that is the rock. A man who builds on the rock, you know that he is